Kyakabi nnyo eri omulabi wa For Invix Media ng'ate naba kusubscribe nga oba omupya yine yakatwegattako osobola okuba ng'ate ogera mu maaso n'okunyiga ka subscription button n'oba ng'ate osobola okuba ng'otwegattako. Ng'ebyo n'obitadde ebbali leero kye tugera okuba ate nga tussaako essira ye politics wa Uganda omugaso gw'omuvubuka ku side ya People Power. However much mu Uganda tulina block bill so far ezili at a struggle whereby tulina NRM ne People Power. Naye ng'omugaso gw'omuvubuka mu People Power gwali badde ki? Omugaso gw'omuvubuka mu People Power gwali badde nti omuvubuka yenna alimu eno struggle yali badde nga mukozi, first of all, okubanga mukozi. Yali badde nga ye muvubuka ayagaza abalala ekibiina kya People Power. Yali badde omuvubuka ateetaba mu kukozesa enjaga. Yali badde omuvubuka ateetaba mu violence. However much buli omu yeetaaga change, kwali badde abavubuka abagezi abasobola okwanalyzinga ne tuba ng'ate tulina engeri gye tukikwatamu ekintu kinino nga tekiriimu nnyo violence okuba ng'ate tukitamya abantu abalala bali kitaddemu omutwe. Fe omugaso gwaffe kwagazisa abantu balala kintu kino ekya People Power struggle si kukikyayisa abantu balala ng'abasinga bwe babadde bagera mu maaso n'okuba ng'ate bakitwala. Of which nti ekibiina kya People Power kigera kubeera nga kiyina etuluba gye bakitwaliramu ekyokuba nti kiri violent. Of which ate basapoota baayo bennyini be bakireetera okuba nga bakiwa ekifaananyi ekibi oba ekifaananyi ekitali kirungi ku side ya opposition oba ku side y'omuntu gwe tusuubira nti tukuba nga of which tuba tumuwate maanyi na courage. Lwa nsonga wagenda mu maaso nga ye branding n'ekifaananyi ekirungi ng'ate ffe we tuba twebrandinga tujira mu kifaananyi ekyomuyaaya ekyomuyaga kigera kuba tekikola makulu. Lwa nsonga ate tulina kirasi y'amatu gye tulina okukonvinsinga ennyo okuba ng'ate twegattako instead of okuba ng'ate tubalaga nti tubalina baka kabukasi tulina bakkwata ine diplomatic way of which tukimanyi nti abavubuka in all circumstances be bakulira changes. So fenga bavubuka tuhebereremu Invix Media, don't you forget to subscribe.